Nsenene. Guno omwezi baguyita gwa Nsenene. Mulimu ekiwuka ekigenda kubuka. Ekyo si Nsenene. Omwezi ogw'okumi n'ogumu. Ensenene zigwa. Abantu bazitega okuyita mu ngeri nyingi. Ensenene zino tuzirya. Teri mukolano ndi muzikongola. Oziggyako buli kimu ne zisigala nga ziri naked nga njereere bwe ziti. Ziwooma nnyo era buli muntu azaagala nnyo. Abamu bazeddira naye era bazirya. Kyewuunyisa kuba ziwooma. Eno y'ensenene yaffe. Oba oyagala okukongola ensenene, osooka n'oggyako amagulu gano. Bagasikako we bati. N'agasayidi eno nago n'ogaggyako. Gonna nesigala ng'eri bweti. N'odda ku biwawaatiro. Nabyo n'obiggyako kuba tebabiriirako, biyinza okukulakira. N'obisuula. Ensenene yaffe nesigala ng'eri bweti. Nsenene kyokka ate tazirya. Nga kimuyisa bubi naye talina kyakikolera. Musiika. Olina zibikako? Nsobola zibikako. Lwaki oba ozibikako? Just food. Bika. Ezala ng'osiika. Kata ate kaaka. Nina kusamu koka black pepper katini. Just kongera mu taste. So koka ndagi nga tona ka iwamu. Ano? Iwamu. Yes. Yeah, double atom. Ato ino kusamu ni salt. Ntaddemu n'omunnyo. Kati nina bisaanu. Akatungulu kange green pepper kireetamu akawoowo akalungi kati. Ng'era nabyo ozongera ku testi yankyo yansenene. Mukamu. Kwako. Koleke tuzetegeze bulungi. Jukwate woti tugirayo bulungi. Yagala shenene. Nina kota ya mimi, nina kwenda. Aha. Ndio malo yo ngamko mawa no. Ndani katika babwazilia tusipi ganti zote. Ati tanabala. Kulo ye. Lola wo. Chichate. Mamu wa sene. Taga muzireko. Grace mwe sene. Jamil also what documentary come for the documentary. Mulia nga muomerwa banna. Mulia
Never na nange te mumalira okuwanze kwa documentary. Breakfast, you turn in that. Smile, my love.